Zimana. Munsazeko. Sazeko. Tekiriwo. Oli kali. Oli fiti. Oli kiriya. Buzibu kyali. Ngate wakoze. Mwana lero sakoze. Niba senyo nagenze kuzuka ngo budde bwagenze da. Nawe oli mugayavu. Omusajja omukozi oba olina okubanga wakeddedde okole. Omwavu takowa kuba tebana ssente. Kera ku machoyi libe paka kawungeezi. Olwo sinagaana. Wava mu kyalo zekola oli awo otunula butunuzi mbusako kati webaka ki yajja okukola yebaka. Mwana eggulu nakoze nnyo nempulanga nkoye nenebaka era nagendeddeyo nebaka yagenze ozuuka ng'essaawa zagenze mu mukaaga eyo 7. Kati ffe tukote kuba enjala etuluma twetaaga kulya era tubaye tuzze tulye ekikomando olwaleero naye kati simanyi kyotukoze. Nkiraba muli bubi naye sina ngeri gye nsobola bayizaamu sina ngeri gye nsobola bayizaamu saakoze. Tukubanja ye nusu 10. Tubadde tulina kwongereza okwo tulyoke tulye ebyokulya byo naye kyoba okola lutuwe tugende nalo. Kakati mbawulu asancha nawe nga saakoze nawe kiraba saakoze mbeera sinungi leero saakoze. Tukubanja tuzze kugatta okwo tufune ekyokulya. Twagala tuyungako obuyunzi otuwaka kumando nga kali kirasi. Esebo. Kakati mbawulu 10 nga mbagambye saakoze. Jo tewakoze. Ejo nakoze naye nazikozeseza ebintu bingi manyeyo bamanje wa mama nakasoli amanja wonna bamanja ewa wenye ngano byonna mukatundu bamanja sente nyingi nera naziba wadde sente nezinzigwako kimuwa mukola mugenda kujenchanga nakoze era mbawe kitegera tuvudde nga tuzze gwo otuyiribira akakomando twenga otusalira twongeze ne kuzize tukubanja 10 tufuna akakomando tuye tukude kwa tuli bubi murabasazi cyamuri bigodi ndababwiye na amafaranga mfite muze jo nakoze ndabaha igikomando ese mnenda ni chebese gitondo ego wabisoma tubulye byayoga fa tubitegerya kodda kwanze ndamukobirirawo byayogera sibitegira mubanja lwasa yogera lupotoli katinze mukoerenti gwe sidike byo byogale tubimanyi twagala sente zaffe zetwagala ni munsakulize we Ndi confused. Ndababwiye mugende muzajejo nakoze mbahiji komando cyanyu mushaka no murashaka. Ati nafike tutegeeza twagala sente tugende nazo. Nesingo omanya nti tubaka menga tubanja sente zaffe. Buwandi badde okwata sente nozituwa. Gondi, omanye je tuvudde. Tulina gutwala tubanja. Tano tumuyisizawo ategewe tunyiga. Tunyiga watu twakubanja ekyaffe. Wandi badde wa mukisa nnyo enchane tukomawo no tuwa sente zaffe. So tuli babigambo bingi. Soko lindeko. Nawe tubatukubanja. Tononoza bije tumukoze. Fe twagosa so sente za fama cyetuba tukola. Tugane tuliewa ne sente awe tuzinona. Oyagala okimanya. Encha tukomewo nga toyina sente. Obanga tewakoze. Tujja kunyiga tukwambaye no kwambula. Munkanga nze tebankanga. Barabe. Toyagala bakusiba. Byanzibu walira mukko naye tuyina kuyita polisi. Tujja kuyiya. Gwe. Ovawa. Okuva bedde bwe twayawukanye naawe ozunga buzunzi ku kyalo tonnabana kutuuka mu ddwaliro. Gesebo wangobye kati tebikyakwatako ebyange naawe. Shegera. Kwegamba enjogera tompeera muddala kitiibwa nze mukulu wo. Okimba bukimbi omumanyiira. Nkubuuza oddawa wafunyemu oli onoonya basajja oli malaaya. Gwe tofaayo oba nafuuse banaaya oba nyenjera bwenjeezi nze nkola byange nawe kola bibyo. Akaana ako kalaba. Kammanyiira. Kani boyita akaana kakoozi. Kammanyiira ate saagala onzirenga mu nga njogera. Oli mwana muto nkubuuza ovaawa era oddawa mu kaseera kano nga tuli mu ddwaliro wa nnyoko. Nnyoko omanyi bw'ali. Omanyi bw'asiibye. Oli eno ozunga buzunzi. Kakooza tombuza bya kisiru byo kuba tomanyi jemba tomanyi na jendaga. Temuli ba Luganda. Tuli ba Luganda. Yammwe si y'omu. Y'omu. Nda namwe mutudde nte muyina byakko. Kati olagawo. Nze mmanyi chapter yange naawe yaweddeko. Segera kati nkola byenjagala. Nze ngamba mwadi badde temukola bintu bino mu kaseera kano ng'ate mama wamwe ali mu ddwaliro. Sirina byenteesa na mwana muwala. Sirina byenteesa nze Kakooza na mwana muwala oyo mwana ayinza okuntegeerera alina amagezi. Olaba alina obwongo obutegeera. Omwana mmanyiira oyo. Nze mukulu we musinga emyaka mingi tampa kitiibwa. Kakooza yagala ko kitiibwa kyenkana kinga gwe tokyewo. Sime Ruhanga atulezire ukamare emyaka gyonna natulinda
Mama we no yimba kaseko kakuli kumatama. Ogwana atamanyira nyino kusanyuka kati batagala nyingiddewo. Yale mukigoli musanyufu leero. Sibyote na sebo. Bulungi nyako. Wasibyote nyako. Munange ndi bulungi. Yebaleko. Kale nawe jebaleko. Kale leta nkwerereko. Eka nawe ate kuno nze okuba kulongoosa. Nze fudde wano njekolera buli kimu kyonna nkisobola. Nkumanyi. Setaga buyambi. Nkumanyi fudde nze nakulabirawo ng'oyina amaanyi. Nze ndi wamaanyi nawe okimanyi ekyo. Kikyate olwaleero. Mukiga. Kati omanye ekiriwo. Enjala ennuma. Siina ke naakombyeko ekonteyina yange ogiraba yino nkalu temuli yadde akantu n'eccupa yino nayo temuli. Enjala ennuma. Abalwadde leero tebaleseewo ku bwakulya. Kwegamba nfa naye omanyi ky'oba okola. Sooka ompeeyawo omutwalo. Kuba engeri gye ndabye nga bakusasudde. Akasente kati okayina. Oba olowooza nze nyina okukulabirira nze ndibbaawo. Fudde eryato oyogeddemu bubi. Jasiti katono nnyo kwatayo akatwalo. Okampe ngende nfune kyendya. Kati nkuwa akatwalo ngani? Nze bbaawo oba muganda oba gwe gwani? Nga nze yakufunira omulimu. Fudde eri nakufunira omusinga saagufuna. Bandikuwadde sente ezo zonna ze ndabye bakuwa. Sente tezitwawula ova kufuna kasaala kati. Nkulabye. Ne bagamba nti wenfuna omusaala nze fudde eri mba nfunye zizo. Sente ze bansasudde zange zakwekulaakulanya. Bwe nava mu kyalo waffe najja kukola nkole ki? Nfune sente neekulaakulanye. Kati ate mwabansabiriza mwati muna gye muntwala naakulaakulana ddi nga mbawa nga zenkola zenkuwa. Mbu mukolo wange mbu weyita mukolo wange sikipi. Amanyiro ono kana akawala kano. Negwe. Kana kamumanyi. Chichi. Kati zetu kusenta. Kayina amanja. Nkakoza mvako nawe tutwala sente zama nakakoza kirabe. Jakukubaliza ndi mukulu wa. Akumpa sente zama. Kola wali. Kirabe. Kwati kumoga. Sente zama mangenda kulabe mama kakoza. Jakukubali. Kusasira busasi zikuboli kawala. Genda omugambe nti nzitutte mu baba wendala kazunga. Gwe sokole tenda. Kakana. Hayi kati oteeka mu nsawo nga nkuyambe. Kubera mu kakama. Tubadde ffenna. Kamanyira kati kagende kamugambe nti nzikadde nzimujjeeko. Sagala kumanyira. Ziri mmeka soko jeetu. Asoko likimani na kuzibala munda bitatu. Kazunga nyi. Lekani. Kakama. Ubadde ki? Wateje badde na munana uli kati jiri 10. Ofati. Ngenda kugulira kaka komando wali kawungeje chegulu kakomando kyogamba nti kati bino byetuyiribyo uzimujjako kakomando kamma kati okozeewo sidda muna kikomando naawe kale nja kugulira akatogo k'olukumu ebiti mpaka ebiri at least akasente kano kalaba nange njagala kusiba beti ngoli oshegira olaba yasibye 10 nafuna miliyoni 2 kati olwonze wensiba ye 10 kigenda kubeera kitya kikola kati olaba kye tuba tukola kati mpaka ezimu kati gobere ng'osiba nange nga nsiba tutege emitego ebiri ezaani z'oyawulamu ninayo wakalanguka nze nkuwe sente zange ozikubireko plan zino sente zange gwe nkugambye omugabo ogwo gwa kikoga akatogo ka 105 biggweeraawo beera mukaka ubadde ki sikuyambye ate nze nkubuulidde kati yakivula bayira mu mwabulwa magezi mu muzaalibwa makama gaga naye nga temutegera katugende ku ekyo tukiveeko kati ekyo oba bwagala kuneemooleraho kana akaana kammanyira zange manyi kyova nange nkusabyeko katwalo kokka bwana yeerabidde ti akatwalo nakakuwadda tojjukira nga nzija wano ti munnakuwa omutwalo ate kati otandise kunnangira ate mba nkulangire ti wagutwala ako wampaka we kati ne kateera obadde osaba engeri gy'obadde osaba nga twagala nkuwa akatwalo kitegeeza wakola ki oli waggwayo nyina omukazi mu kyalo nyina omulabirira kati ate ulira wanyumya omukazi mu kyalo abakazi bangi wabalekayo mu kyalo nange eno gye ndiidi mukazi n'abalala mu makubo gye bali abakazi gwe tobeerayo nasuubi tosobola kuntenguwa omutima nenkukwana oba nikuba amanda kubanga nze nyina omukazi mu kyalo gwe nyina okolerera ate mulungi n'okusinga gwe nze saagala kunkwana njagala kyakulya kyekyokka kyenjagala mpozi nga bwogambye ekyo ngenda kuwayo 12 zikumala 12 bwe ziti ku sente zonna ze bakuwadde ompeeka 12
naye fudde zona zenfunye nga bagambye zizo oba zange shia nedda naye abantu temusiima andire kukusiima nkwaddeyo 12,000 saakuwa omutwalo gwe nga tosiima wandibadde onokkiriza ninkuwa 12,000 wandibadde nga abaganda olugero lw'abaganda olugamba nti ennyama ntono kaana eri mu nkwawa naye tonazifuna atweyagalira nnyingi ennyama ntono kaana eri mu nkwawa leeta mbadde manyi ogenda zitwegana nzizeeyo bannaye newankubadde kale weebale naye wandinyongeddeko naaku nagambye eseera enkola kwekulaakulanya gweoyagala mbeere bubi okuba nga mama mbeere nga ngabangabanga okuba nga bampadde nyingi kati abalala nga bampa gwe lwaki tompa singa obadde tobeera wano mu ddwaliro wandizijjeewa aba bakwasi bakigga naye nze nava wala sente zino zakunkulaakulanya nange nfube kulaba nga nnyina gyendaga naye era nnyingi tusobola oziriirako omwezi gwe naani naawe nagambye siribbaawo ate era toli muganda wange sinze nnyina okulabirira noonya banno abulafudeeri abantu temuli bangu abantu temuweeka muli bazibu basaakuwa mulimu nonze nkole n'emirimu gyange omuntu nakusanga mu muddu ye n'agitta Akasatiro Basatira